Empaka z'obugaali ezibadde ziteekeddwa ab'ekibiina kya Uganda Cycling Association ekikulemberwa Sam Muhonge Mahaba teziwedde oluvannyuma lw'abamu ku bavuzi abaakanya obukulembeze bwa Mahaba okwekalakasa ne balemesa ababadde batandise okuvuga. Abavuzi okuva mu kirabu okuli Tropical Heat, Agromape, Busoga Cycling Club ne Mbend Cycling Club ababadde bazze okuvuganya kibaweddeko ate bannaabwe abamu bwe babalemeseza okuvuga nga bakiyise eggaali mu kkubo nga n'okuwandisiganya ebigambo we kutandikidde. Bano nga bakulembeddwamu yaliko champion w'eggwanga David Matovu balaze obutali bumativu bwabwe eri abakulira omuzannyo guno. Abazannyi abalungi babaleka ne batwala abatali balungi olw'okuba bafamire zaabwe, era n'olwaleero nze abavuzi abasinga tetwetabye mu national champion lwa nsonga eyo. Tuyina okunyigirizibwa kungi mu muzannyo gwaffe ogw'eggaali. Abakungu ba NSS Ajizubaid Galiwango n'Owebyensimbi Muhammad Bali wamu n'eyaliko omuwandiisi wa NSS Jasper Gaweesa basigadde basobedde. Oluvannyuma Mahaba ayogeddeko eri abavuzi wabula yennyamidde olw'abannakigwanyisi abaagala okwonoona omuzannyo guno. Tuzze tulaba eggaali nga tuzinyuma naye nnyungula amaziga olw'omuzannyo guno okulaba nga tutandise okufuna bakiri mu lulu nga babaagala kunoonya ssente. Yes, cycling erimu business naye oyingiddoki. Gye buvuddeko ekiwakanya obukulembeze bwa Mahaba beekubira enduulu ewa minisitule w'ebyemizannyo Charles Bakabulindi nga bamusaba abayambeko okugoba Mahaba nga bamulanga okubeera nakyemalira.